Asiya kumunebe kwe sibifu. Mutegede Asiya kumunebe kwa mama Fina. Mutegede Asiya kuyetu mkole dee. Nariye kama ucha neiba nga mugaga tia soa chimu kole raa. Ngasiya itabu isa unasaba kaunga ni mkuba. Nchimularu. Nefe tuwa musembeza. Etumuza kubele ilu. Etumufuro mwani. Banku ile simu bucha. Elebe naina wanu wazai mbuza. Mbabuza na ye. Asiya sawa zikeda kwele tano. Mbasi ya murwadi. Nenanga abu jionga yba kuwilanga bakusumbwa. Abu yba tiyo. Nesi bifa nkubila. Kumacha. Angamba mami Asiya. Mwede sawa anganya. Anganebe julite. Tumutuwala mulago. In fact, baamu kubila. Batu use mulago. Nindo kubila Asiya. Ngeche nda chaya bisi. Chaya bisi. Chasi agena mufeta. Asiya agena mufeta. Asiya wakati. Chitwa nenyo bechi nene nyo. Muteke wana kakade kabele mumbirizi wekati. Basebo neba nyabu naruwa kuhiriza kakade. Kwa na ini na ngandi wala ngatendi bizi. Nadamu kubila SB4. Wukumunga nchi. Baso nzeo ngate wali wa demitu. Kale rekera au. Mama Fina njagala okusoko kwebaza. Nti webala omutima omuyambi. Webala omutima omuddukirize. Era Mukama Katonda. Akuddizeewo webale kuwulira nga nduulu. Naye Asiya ayinza okuba badde wa mukisa. Ng'akumanyi. Ng'osobola omusondera. Naye obuuza bantu bameka abalina omukisa ng'ogwa Asiya. Nti basobola okukubira Mama Fina essimu n'aweereza akakadde. Bantu bameka abafa olw'okuba tebalina connections. Nze nandirowoozezza nti ekikulu. Sicha kusondera nga bantu kwa na Uganda bebizibu. Tuli banji fetu singa. Nebu okera ngogendo gabira bantu sechino musente. Mama Fina olimu na kunyo. Bogera genya ku population ya bantu. Abali obubi mu Uganda. Tebasobola kubera satisfied with your money. Mama Fina chetuetaga. Ngaba wakwate simu. No kubira mwami yowe likaguta Museveni. Ngomwami yowe mkubia masasi. Yesimu ye mujo ino kukwata. N'omukubira n'omugamba lwaki abasawe mulago basasuza abantu atenge eddwaliro lya government. Eddwaliro lya government lituka lijja ku extent esasuza omuntu akakadde okujjanjabwa. N'okola statement nti emulago nga basabye akakadde kalamba mu ddwaliro lya government atenga naawe otembeeta government. Ekikulu kya byonna si kyakutusondera. Yachukuru chabio na kwe kutereza system. Na no muafu wa no mtu watalina connections. Asobolo kwa accessing obudia njabi. Mudwayo ya government. Asiya inzo kwa ya rade wa mkisa. Nga kwa kumanyi nagaga wakunu. Ainzo kwa ya rade wa mkisa. Nga manyi SB4. Na emu nangiba na Uganda banji. Ata batalina mkisa ogo. Boba fenga imbwa. Boba fenga tiba kuati duwako. Kale Asiya mwaweleza yo senti. At least, napanga natumye niti kubaba debe kalibata andiso muja njabako. Na ye wali waba antuwe mula gao, abapanga tebapu debulu wadde, na yenga abapu debulu miba ganyo bako lako. Obulumi na mumuto obo sanga, ngabari muja njabe singa mamu angu yidene bata asobulamu. Na yenge chama zima, mpao no mwa yamba kubasawo. Ama wali ogapu kago kusasulaga government. Gabe kago kusasula nchi olaba dokitawo. Ngabu wakena mrestaurant inolie mmeri. Nengo inamuwa kusabi ngo urunji ngo mwenye gayo kantu. Na ye akakade kalamba. Mudwari lelia government. Rachito kwa tasimu no kubira Mukama Museveni simu. Direct. No mkama anti nedda. Abasawo emulage dwari lo. Bari pula lia kusasuri lia pukade lia private. Akakade kalamba. Mudwari lelia government kudiru chi. Wewe njini wakoze statement. Ntibaba deba ganye no kumuko lako. Nenga tunulira Asiya bwabadde apana na mchala watu. Noba Asiya bwe. Omusawo okugaana okukola ku muntu apana nanga Asiya. Mulokubo yagala nusu kakadde. Yagala kakadde kalamba ka Uganda. Tuina kutereza mulago.
toina kutupula mama sikin we wawo siki bichokola echo kugaba ne fenere tukumanyi Uganda onate kumanyi abe kapchote bakumanyi abe nimula te bakumanyi abe sebeite bakumanyi abe langote bakumanyi abo mwachorite bakumanyi aba kumanyi be babatonde nyo abo rubatu abalinga kadoti bwekati wane wafe mu Buganda songa buli munna Uganda yali etazo kufuna ebyobujjanjali ebirungi yali etazo kufuna ebyobujjanjali ebyamango byo inokogera kone mukamao situkumiranga munsauzo kumanga nebo tukumira munsauzo tosobola tumalao either ne wano mu Buganda region even ne wano mu Buganda region tosobola tuwa no tumala yo kakati tutereze mutereza system sikufuka la masikini na pe tukoyo kutawanya obosanga kumanga huyo tandise no kulangira huyo tandise no kuogera bita jansa omuntu ne empire ne nyamba ne neibe kamocha tewa deo nebira nebe todda mutulangira sigwai no tulabirira tusa sulo omusolo batu kama omusolo munji kakati chechisera omusolo go gugula bikosewa maruwali lo ga government gusa sule bulungi abasawo abasawo basobola tukolako mangu mangu mama Fina otero government oluwani yeddembe lyobuntu Asiya ora domu manyi era Asiya mukwano go ngatonna kwata musawo yabasabeka kadde mudwalo lya government ngato ina connection muweyo kale wa mkama wa Museveni muweye wa mkama wa Museveni omusawo osabuti akakadde ku mulwadde abeko mulwadde nayo mulwadde nga Asiya nawe nokawe mama Fina Luachi, te watereze zabu tereza dualilo. No mulope wa mukama omu seven. Ntibaba no basi jakubalu wade sente. Zimeko omu sende sente. Na yaka kade kalamba. Kakati oli wanukoli ma. Fetu hale Asiya. Banange fetu hale Asiya. Mwenanga mumu sude. Banange Asiya. Nempa yaka kade. Netu wayo zinao. Nemuza kubere mawele chabu. Mutibo chuo kulangira nga bana Uganda nga be mulugunyizako tutereze system nabe tulekera okufukira ngo lukokobe nabe lwola be simu yo muntu ne wekanga chatobono agenda kaba kizibuchi ama simu gaba ntu agamu tochaga kwata na halo oga kwata obuza mutawana ati because omanyi buli akubira abayaga kulebeka nawe nkulabo tandiso kwenyiwa chechi sera tutereze butereza system buli mulwadde asobola ku accessinga ngo bujenjeni kubanga omusolo banna Uganda tuguwa no mwana nga yakakonsigi to be conceived muluto lwa nyina nga yakabera conceived lwobunisi zom kazo lwuto lwa omukutulidde mu musota ngo mwana akyali kisaisa nga tanna tonda atandika okuwa omusolo anti atandika nyina okulya obuyembe nazalibwa nawo omusolo omusolo Museveni gwatujjako mungi gutumala bumazi okwejjanjaba tetwagala tambuliranga mu nsawozo nabe tukoye okufukira olukokobe nabe tukukoye okutulangiranga mama Fina kyekiseera twekolere ku nsonga za finga tuyita mu musolo ogwaffe lwaki omusawo temwamuwaddeyo lwaki omusawo temwamulipotinze nti wuna asaba kakadde kalamba mu ddwaliro lya gavumenti kabaka kadde kalamba naye nga takasaba Asiya Asiya ki gosaba kakadda kalamba nebo wakwate simu wakubira mukama wa simu nalo mzee mwi omwami wange bamukubya amasasi lwaki tomukubidde simu ne simu yemu kyabasawo basaba abantu sente mulago nasi agenda kufa bali mu musala sente mzee itereze mulago koloza tuina tutambuliranga mu nsawozo koloza tuina kubeeranga bamasikini tuleko bamasikini nengo tulekeddewo muwato gwe mulugunya nti wanongate kyatambudde bulungi atujja n'otulangira bulangizi olwokuba wayola olokuwa wayamba sigamye ndi chokola chichamu chokola chirunji kubanga oliomu mubatono neto genda kusobola kumalawo bizibu bya fe Uganda nene nyo okusinga uwojimanyi dobaba bakumanyi Asi arabde wa mukisa ndiye abadde akumanyi wabadde osobola okuleteza amango olwokusonda naye tebereza banna Uganda bamekolo woza ababaddawo nga tebafunye bujjanjabi olwokuba munange bo tebaliikayo sira tebaliiko mumanye tebaliika asindise Hebya tuino kutereza. Fetuko yo tambuli ya monsa ozo. Elate tuwa gala ngabu yambi buo. Kubanga tuwa msoro. Ngaba na Uganda chila wagambi. SB4. Jiajyo mwanoyo. Na ye mwuzi SB4. Ajinyo mwanoyo. Mwogera ku SB4. SB4 nye gala kusoko kuweba za. Weba le kufula siya chaba de. Weba le kumute kako tofali. Obo sanga. Na petuwa libadele tukumanyi.
Naye ate sinza kwebaza kukola mulimo gwo. Toyinza kunnangira ng'okoze omulimo gwo. Taata bwakeera n'aweerera abaana buvunaanyizibwa bwe. Oba toyinza kugaa mukazi musajja n'enkeera n'eŋŋenda n'enkola oba ogenze kukola mulimo gwo ogukusasuza. Asiya abadde mulimu gwa SB4. Asiya abadde property ya SB4 nga SB4 kimuvunaanyizibwako oba kimukakatako okuuma omulimo gwe. Okuuma property ye. Mwe mugamba nti atwaganyo sonda. Mwe nane mugano sonda. SB4 singa tukere tubalabala. Views zaapunye mu Asiya okuvalo ya muleta. Netuzi convertinga into money. Goloza kakola mu Asiya sente meka kakadenga kabula katia. Nga ne video kamera jemu watu temu intensive care unit. Video zaba debil. Emu ya kalaba abantu emitwalo musanvu mu lukumi. Eyo kubiri ya kalaba abantu emitwalo ena. Mwe nkumi biri. Ezo tezako ze sente. Ezo tezako ze sente. Golo waza ku SB ponasia ania banja muni. SB ponasia ania banja muni. Dala Asiya abadere boya kusondera. Asiya tedibadere nyabunya. Era de brand. Eko ze sente. Eko le daba antu sente. We wawona abantu wabu. Baina chibaji gaseko kuwaya muzimbira ya kayumba. Era mwebaza. Amulisi za kubichaputafu. Na ye kusente za mkolede ya abadda ino kuruwane nyo. Asiya vele mula mkubanga. SB4 ya abadda singo kweta aga Asiya. SB4 brand, Asiya. Ebadde brand ya tachari ya kusonderwa. Asiya abadde tachari wa kusonderwa. Asiya yeke nyini zibadde sente. Tile kamera moje mwamu tunuzamu kututegeza kongensi. Tiasiya murwade ezo sente. Vidi yemu ya limituwalo musangu muru kumi. Eyo kubye limituwalo na mwen kumi bili. Ewa muje limituwalo kumi. Eja video ya Asiya nga limitasivu kia niti. Ezo sende mbeka tuzi converting into dollars. Yajikoze mu sende mbeka. Ngero gama anti Asiya abadde wa kusondela. Asiya tabadde wa kusondela. Asiya abadde mugaga nyo. Ngeri nyalye gaga nyo. Ngera dene nyo. Wakubanti ata tuzizudeleti. Ndi ya abadde mwavu nyo. To the extent. Ndi Asiya abadde na wakusondela busondela wanga alwadde. SB4 cho nache ya koze. Echo kudu Asiya. Mudua lilo. Nisomoro kumwebaza. Na yate sirinera kumwebaza. Yabadda dusa yo business ye. Yabadda tuwala business ye. Guli mulimu kwa SB4. SB4 senga atuka. Na kubali ya nusu kunusu. Jaje mu content wa Asiya. Olowoza mkoze mu sentimika. So leka tula angira mte tuwa sonzi. Leka kula angira silane neibe kama ucha te ya sonzi. Silane gundi te ya sonzi. Asiya tabadde wa kusonde. Lepe netu vade tumanyinti Asiya. Ali welo off. Nga tula abiyako la bitambula nyo. Olalabamu tuwala. Nelamu kubisemba goro za wali wa sente mbeke mbaga jibaba kubisa ne Charles. Olalama Gomez. Nevi tenji. Sima ya na ama kanzu. Bamu ya mwamu jako sente mbeke Asiya. Ne gundi ya funako sente mbeke. Ne Charles. Charles haine nyumba. Yeye akakola sende mmeka. Owe mulinda na yaru wale tusonde. Sigamye nti chemukola chibi. Okutula gaba ntuwabu. Chamanyi nyo na yaba ntuwabu. Businessi za mwe. Owe businessi za. Zibade businessi za SB4. Aino kulebi hilo burunji businessi ye. Fewafe mchalo. Tuwa ine nteru gaju ngeri ya vama tamakubura. Na ye. Enteri buliwe ya luwala nga konga jeja yeke ja. Kubanga gulimu limo gwe. Kakani ne Asiya. Elabde ente ya SB4. Chaba dechi muka katako. Kwa kubecha yanku vye nchuku. Nti Asiya. Baso onda sonda nusu kakadde. Kakumu janjaba Asiya. Kabeko kusonda kakadde. Nti kakumupu niloba ngoye vichibi. Nelio kwe jaya. Nelio bujanjabi Asiya. Wakusondela. Gwecho gamba SB4 te yabade na kakadde kamu. Kakuteka mu Asiya. Oluva nyuma lw'okumuteeka mu intensive care unit. Nalabanga video etandise okutambula. Lwaki yagambye nti ono content yenna. Agende ku bujjanjabi bwa Asiya. Muli wano kakati saawe. Mufusi kiso kya mbuzi. Ekyekerera omusazi. Ate ne kitunuulira. Omubaazi. Temufuuka kiso kya mbuzi. Mukkiriza abantu baba beemulugunyizzaako. Nti naye Asiya atuuka atya okulwala ebbanga eryo. Ku saawa esemba lw'atwalibwa mu ddwaliro. Mwe mwatutegezaako nti bulijjo mulwadde wamu agatusuddeko busuuzi. Mwatutegezaako bifo kuba Asiya talwalidde lunaku lumu. Essaawa eno Charles mulwadde. Akaba ekirwadde kye kimu. Alumizibwa mu lubuto. Temunnatugamba nti batutandika okusondera Charles. Wabula mulinda ku ssaawa eyakazigizigi. Nga n'obudde bw'omusaala tebunnatuuka. Mutugambe naye n'omugize banaye tugirege. Okugema kusinga okuwonya.
Njagala chikome kwasiya. Kakadi ye Charles. Tuwari tandi seko. Nga wuda buchari. Okumusondera sondera konga. Nawe mama Fina. Bokolo gugwa gugwa kutereza mulago. Tugeno tuwala yo Charles. Nga mulago etere di. Otherwise. Tetulinda. Lumbe kuyeba nyo. Mamu wado kuyeba nyo. Tulioke tulowoze kuchoku mutuwala. Mudwari lobe choku mudusa. Mudwari lo. Tuchikole. Ngobude buchari. Otherwise, but mtu wala kusawe sembayo, tujira kudambia kolima. Netu baga msondele Charisi, ene mugana, ene mugana. Mbade njagala, mutekeo namba. Tutandiko sondela Charisi, mpola mpola mkulu SB4. Na ye, ngatena awe, bodayo mkontenti wa Charisi, ne Asi ya koze sente meka. Ente mwe fude, eno jitakirize, koze sa kusente zeba kore de. Tutakirizo na achari umulamu. Otherwise, mkwebaza. Olo kuwana kuwaruanyi kubulambwa Asia. Mkama katonda akudize musera. Era musaba. Akugaga wazi. Nae mama Fina. Mkwebaza. Webali. Okubero mujuni. Nyesi guwa ino tujuna. Angate tuina tambuli. Anga musa uzonga tuwa musolo. Leka government. Eteke dagala mudwalilo. Edmarwalilo. Kaleme kubaga kusasulila. Abasawo. Basa surenga burunji. Nze yekorela itongwa. Wendo gedo bubi. Nga nina kwenye ziza. Nga nina kwenye ingi denyo. Onso nyi wanga. Olaba. Nerusifa. Yali malaika ya katonda ya sobia katonda na ajisobia. Atenzo uro chitondo obutondi. Nzaye yekolera itongo. Mujinto size kumama Fina.